enkuyanja y'abantu ekedde kweyiwa mu kisaawe misanvu mu disitulikiti ey'ebukomansimbi okubaawo ng'abajulizi nga minisita abavubuka Florence Nakiwala Kiyingi wamu n'omwami we Deogratius Kiyingi batukuza obufumbo bwabwe bamazeemu emyaka 20 mu Omukolo guno gutandise na kitambiro kya misa mwe bagattidde abafumbo bano n'okuddamu okukuba ebirayiro. Otegeere nti nkyakwagala. Okunywerako okutuusa okufa. Ne bwe tubeera obulungi ne bwe tubeera obubi. Nakunywerako okutuusa okufa. Bwabadde ayigiriza Reverend Father Emmanuel Mukulu Nyanzi asabye abazadde okufaayo okuteekateeka obulungi abaana abato kyagambye nti kyakuyamba okukendeeza ku njawukana n'obutabanguko mu maka obususa ensangi zino. Wano wasinzidde n'akubiriza abakyala okukomya okwenyuma wabula bavengayo balage obusobozi bwabwe kubanga nabo basobola okufuuka ab'omugaso n'ekyokulabirako eri abalala. Minister Florence Nakiwala Kiyingi yebazizza omukulembeze w'eggwanga olw'okumulondoba mu bangi aweereza eggwanga lye era n'awera okwongera okukola obulungi. Nanno nayo nangamba nti bwe kisaanye n'okuteekwa kiteekwa jangu nga bw'oli. N'olwekyo mwebaza mmanye nti amawulire gajja mmutuukako yeebale nnyo yeebalire ddala nja kumuweereza. Minisitera yebazizza omwami we Deogratius Kiyingi olw'okumukuuma obulungi emyaka gyonna gye babadde bonna mu bufumbo. Njagala okuddako okwebaza Katonda olw'okumpa Honorable Deogratius Kiyingi kunzaga mu bulamu bwange, weebale nnyo, weebalire ddala byonna byonkoledde, weebale ssebo era tokka okukaddiwanga mviri n'otakaddiwa mukono era Mukama akwongere obulamu, akwongere obuwangaazi, akwongere obukulembeze. Omukolo ogubadde gwa ssanyu era abayimbi ab'enjawulo babaddeyo okusanyusa abagenyi b'abagole. Oluvannyuma abafumbo bagabudde abagenyi baabwe ekijjulo. Doreen Nakagiri, BBS Telefina,